Ladies and gentlemen, to you I introduce east Africa's number one online tv tion tendtv nyongera okwebaza gwe omulungi eyekuumira ku trendy tv east africa number one online tv era nkunyongera okujjukiza nti kyokola kyamaanyi nnyo era nkusaba gwe atanabaku subscribinga subscribenga konamukade ako osobole okuba nga ofuna buli updat yona gyetuba tukuletedde era nga ku mulundi guno waliwo agakagwawo nga nogagenda kusangula bannakibiina ba national unit platfom amaziga agakagwawo kati galaga nti kooti esazewo okuwulira omusango gwa robert kyagulanyisentamu ogwokuwaemulugunya ku elections ezaabaddewo emabe gakaawo nga sinabagenamaaso kukuwa kiwandiiko kino mubujjuvu ankuzako emabega kati nijjukira puresident oel carguta mu7n ono nga yemunakibiina witywa national resistance movement era nga ye puresident weggwanga ngaayita mu bannamateeka be k an k advocates nebyencya kihiika an company advocates yawaayo empoza ye nga akakasa nti yalondebwa abantu mukalulwakaali akamazima n'obwenkanya era nga puresident museven yagamba nti akarulu kategekebwa nga kagoberera amateeka okuli presidencial elections act ne electro commission act ate omukulu ono boby wine kyawakanya era yagamba nti tewali kumenya mateeka mu karulu kano era tewali yadde kiraga era kiraga kukakasa nti ebyava mu karulu kano si bituufu puresident museven era agamba nti si kituufu nti akakiiko k'ebyokulonda akategerekekwako nga electrol commission aka uganda tekalina yadde kintu nakimu kyekakolaoba kyekakola pulezident museveni era yayongera n'agamba nti si kituufu tyakakiiko k'ebyokulonda aka electro commission uganda si kituufu nti kalina engeri gye kekubira era buli omu kamuyisa kyenkanyi ku kyokulonda emirundi emingi n'okubba obululu nti si bituufu nabyo era naasaba koti enkulu egobe omusango guno kyagulanyi robert senterm ek bobi wine munakibiina kya national unity platform gwalese mu kooti era yayongera naasaba gavumenti nti nup n'omukulembeze waayo basasule ensimbi zasasanyiza ku musango guno kuba bawaaba ennaku kumiaaano eziragirwa nga bamaze okulangirira nga ziyiseeko naye wenkugambira mu kaseera kano omukulembeze ono yasaba omusango guno gugwebwe naye bannamateeka oba bayite abalamuzi ba supreme court basazewo oguwuliriza era nga guno omusango gugenda wuliriza nga thursday februwary kumia 2ir birgumu ngaera gugenda kuwulirirwa bajustices mwenda oba abalamuzi mwenda aba supreme court nga abalamuzi bano nno bakulidwamu chief justice alphonse owing dollo bajja kuwulira omusango guno nga bakulembedde abalala omunaana kuliko faith monda liliantibatemwa kuliko paul mugamba ester kisace kuliko stela arach amok kuliko rubi opio awel kuliko pasetuhaise kuliko mike cibita kuliko ezekel muhanguzi na bebabalamuzi abagenda okusobola okuwulira omusango guno era nga nga tuzeeyoko omusango ogwoojukira ebyaloopebwa bingi nnyo nyoo nnyo era nga ekisooka era ddala omukulu robert kyagulanyi sente amwalaga nti electrol commission yagenda mu maaso nesazaamu election campaigns mu bitundu ebimu okugeza nga campala city mulimu ne district ezenjawulo nga jinja kabale kalungu masaka tororo luwero wakiso greta mukono mbalala kabarole kasese nekazo ezo zona districts tezasobola kubibwamu kalulu ngera electrol commission yeyalagira nti okubwakalulu mu ezo district kusazidwamu ate oviki kino bobb wine oba omukulu wa nop robert kyagulanyi sente muatulaga nti tekigenda mu mateeka nga constitution ya uganda wegamba mu act y'okulonda bobbi wine era ayongedde n'agamba nti electral commission yateekawo campaign guidelines era ngaezo campaign guidelines eyateekawo zaali zife valinga nnyo mwami museveni ate nga ye zimunyigiriza era ayongedde nattegeza nti nabapoliisi benyini nyini balbnbali batataganya kampaini ze ngaomwomwemuli okutta abantu okulumya abantu bantu bangi no abafuna ebisago mu kampaini ze ate ngaewamwami msn yo tewali kintu nakimu kyali kigenda mumaaso ekyokutabangula kampaini ze era agambye nti nokulonda kwenyini tekwali mumateeka okusinziira ku principles eziri mu constitution ya uganda kale noomunange gwatuuliriza tugenda kuba tukutusako amawulire gano tugenda kugoberera embozi eno tugenda kuleetera oludda olwa national resistance movement ki kyelugamba ku nsonga eno kuba bo bali basabye kooti egobe omusango guno naye kooti wewaawo emaze nsarawo okuwuliriza omusango guno mukooti ometi nga tumanye endowooza yo ku nsonga eno lyiki nga shialinga konamukadaako osobole okuba nga ofuna buli update yaffe gye tuba tukutusizaako oli ku trend tv wekuumira okwo tovaako tv